متفقنا عليه مصيبنغا مربي اوميزي غوا رمضان ارا مصيبلكوكي نغا مربي اوميزي غوا شوال بخاري ومسلم ntwala omukisa guno okubategeeza mwenna mu Uganda nti omwezi gwa Shawwal tegula biseleero era olunaku lw'enkya lwe lw'amakumi asatu aga Ramadan Idil Fitri ya kusaalibwa n'okujaguzibwa ku lunaku olw'okusatu ng'ennaku z'omwezi kkumi ogwokuna 2024 kusaala ku muzikiti omukulu mu ggwanga e Kampala mukadde kujja kukulemberwa ow'ekitiibwa His Eminence Mufti wa Uganda Dr. Sheikh Shaaban Ramadan Mubajje ku lwa Uganda Muslim Supreme Council ne ku lwa His Eminence Mufti wa Uganda Dr. Sheikh Shaaban Ramadan Mubajje n'ebitongole byonna ebya Uganda Muslim Supreme Council mbagaliza Eid al-Fitr ennungi ey'emirembe nga mugoberera amateeka agensi n'empisa z'obusiraamu engeri gye tuli mu season ey'enkuba tukubiriza mwenna abajja okusaala essala eya Eid okujja ne ambuleera n'ebisaalibwako okusobola okwetegekera embeera mwe tuli tukubiriza abasiraamu okusigala nga muyamba bannammwe abali mu buzibu okusanyukira awamu n'abo abali mu mbeera ez'obwetaavu